mulekera okusoosonya abapoliisi abo nga bakola emirimu gyaibwe olw'okubanga muli kwenda okola amawulire boogere ku muntu waimwe kidde abaviiraku okukola loosi y'obulamu abantu badafula obulamu twakamala kufiirwa mupoliisi mu bitundu byali bya Western Uganda yali agiire kukuuma mirembe musaada wetu gayemereire nere abantu bamugoba ng'alina n'emundu eri ku magazini 5 biti bamwita buli muntu yaneni omupoliisi ati omuntu olina emundu olekoti abantu nga bali watuuka okufa kyokka mwena mulikola n'ekirala ng'abapoliisi babona bafiirwa munayiwe nze ekinumaawo n'omuvubuka oyo yafiire alina okuba alina famire ye n'abaana aye mukufa yafiire mu lutalo lwakunoonya akalulu ka NUP kuba ne byabeera iganga candidate wa NUP yagireyo yatwala ku mabugoba yasindika oba kuba bajayo okuba ku kubaga omwana oyo actually mukugenda endolwa uliriza bamuzise endolwa buyende president wa NUP yakiikiddwa Paulo Mwiru yawadde akadde kamu n'emitwalo 7 eri abafamire uliriza bulijjo Mzei abantu bebafa n'abayama baba bagenda kuzza nze kyenjagala twagala omusirikale yafulumiza essasi bamukwata tekirina kubiriza bannayuganda abavubuka muli mu bisala bya kampeyini mukuuma obulamu bwemwe nekimu ekyali ebugweri kyetwayogeraku wano ab'ebugweri wabona problemu eriyo nti abavubuka ebava ku laale ya kandidate owundi baida batandika okukuba abantu mu bugweri abantu balina embale balina ki bakubye basaada bakaire era sitole y'obugweri abantu basazeega bali mu bugweri kuba ali kuyo kulwokuna kati bakajja kulaale ya honorable Katuntu kubanga bali kubibwa era bali kubira poliisi omulaba kati poliisi egema etya ngavire ku kozi kibamwesa ku poliisi negema abantu abandi okujja okulona ku poliisi ngaitegemye omuntu alese kozi yeyo lina minister yafa wano weriise irala yakola statement yakoba ati baidaba bamasasi kumamba ati shoot kunyama koba okube ndodo bya muntu wacha mwayogera ebintu bingi ngola ali kulaga ife buti wano mu studio tukozesa muzindaalo era bagutakuba ati kiba kitegeeza olina okwogera omusaada omusirikale bamuwa emundu isasi mu chamber bamuwa tiya gas bino ebintu ebisatu ayikirizibwa obikozesa okusinziira ku mbeera ebo eriwo buti kiri eri wali kujja okumwenganga okumanya nti omusaada ono alina emundu n'amalaku naye omusaada ono alina tiya gas n'amalaku naye omusaada ono alina ibatuuni n'amalaku nayo mulabe kulumba abantu bano bona baniga bwe tuvaawo waliwo olutalo olugenda maaso mu disitulikiti eruuka wakati wa sipiika wa disitulikiti gwe bayita Bernard Bikumbi ne Simon Wakaze chairman LC5 governor wa Luwuka jukira kati chairman akola kyamaanyi nnyo mu kulondebwa kwa komite ezo speaker deputy speaker n'obukiiko buli obulala waxes n'ebirala kigambwa nti Bikumbi waliwo omusajja abadde ngaawo ng'akola mulimu gwa kusiimuula kusiimuula ku district awo waliwo omulimu gwe balanze gw'okubeera lab attendant ku district bagamba nti gendayo ogufune kati Simon Wakaze bw'alaba omwana talina mpapula yakoma mu P7 agamba nti tetujjamu omulimu ogwo Bikumbi nazza omuliro n'agamba nti ono ayagalwa kulemesa ki omwana ono okufuna mulimu guno so kati bali kukubagana mu mbeera eno jjukira Bikumbi agamba nti emabegakawo abadde alumiza abakulembeze muli Simon Wakaze agamba nti atunda emirimu wabaddewo alumiza Kaawo agamba nti Kaawo naye atunda emirimu so olutalo lw'amaanyi nnyo luli mu bitundu ebyeruwuukaawo mu mawulire genafunyeeko sayidi eyo Wakaze Simon ali mu kalulu saadi alina okwira ku bwa Ssentebe ng'amaze okuwangula aye bano bali kwenda emirimu tuwa abantu emirimu abatuukaana olwakwinonera tole abayira apoota empapula adizira kweri omusinika mulabu ajja akola muki ajja kutabula sementi ajja akola kiso muhami Bikumbi weena baku serious wobaira oli kusabira muntu omulimu olingire tuli kwenda Mulwanyi aida akola omulimu guno luli Mulwanyi agusobola atuukana nagwo enta wadde dokudisuti eyo oluuka nedira mayisa aluuka eyo okulakulana Mulwanyi waliwo district etatunda mulimu mu Uganda kweli ate ti district donka buli gantu buli sente bwa district nti batunda aye
mu biseera ebisinga baguza abantu abagwanire ng'ole yakolifayinga aye bakuba nti abakolifayinga tulina bangi buti olina okubaayo nekiri extra ku kolifayinga empegaano ono bwaba tiyakolifayinga musaba busabe bye tuli mu mbeera yakalulu aye ate akalulu kata tutola ku mbeera bikola emirimu gireke gitambule disitulikiti gireke va mu bintu ebyentalo tuli mu campaign mbomana akunigiriza olwokuba oli mu bikumbi okumbira eyo kumbaga ati tufune ebintu ebintu